Naye sirowooza nti kisaanira okutusurprising, kiteekwa okubaawo, era sirowooza nti kijja kukoma okutuusa lwe tuva mu kalulu, kubanga gavumenti eno etya abantu. N'olwekyo omuntu yenna candidate yenna alina abantu abangi abajja kugenda ku social media, gavumenti ejja kugezaako kibe kyesobola okuba dispersive. Kikyamu, kibwerwa amateeka, naye gavumenti eno psychology yaayo eyagala okusurvivinga mu ngeri yonna. N'olwekyo simanyi oba banaakyusa endowooza, sirowooza nti bali kumpa okukyusa endowooza. N'olwekyo oludda lw'okubeera surprise, ndowooza twandyetegese okumanya nti kino kisobola okugenda kusigala bwe kityo okutuusa akalulu kakola ki kaggwa, kubanga psychology ya regime eno siraba nti beeteeseteese okukendeeza ku eryanyi lye bakozesa mu containing crowds, kubanga bazitya. Kikyamu, naye okiraba nti bano sirowooza, katulinde, katusobole nti basobola okutuusa muki mu ndowooza ne mu nkola. Kulembeze aliwo tayagala kukola ki okuvaawo, ayagala kukozesa amakubo gonna okulaba nti alemera ku ntebe. Security agencies tezinabeera ki mu ndowooza eraba eggwanga ng'eri waggulu waffe ffenna abayayanira obukulembeze. Abeera oyo alimu, tubeere ffe abaagala kumuggyawo. Mpozi security services bwe zikyusa mu ndowooza. Bwe bakuba teargas ng'otuka mu maaso ng'oyimirira nga bamuyimiriramu nabo.